ekigendererwa kyali kugezaako okumanya nti twali tukimanyi nti abakyala bafa nnyo olw'obulwadde buno nga bwe muwulidde namba 2 mu Uganda yonna, ate nga namba 1 mu malwaliro gonna amanene nga ne Kawempe mutadde bwe bulwadde obusinga okutta abakyala nga buddirira okuvaamu omusaayi omungi. Nandyagadde nyongereko nti wadde tulowooza na bwakubiri tumanyi nti nabo obuleetawo bulina kye bugatta ku bakyala ababulidinga kubanga nayo complication ya buno obulwadde. So ekyo nakyo kirina okumanyika nti oluusi twogera ku babulidinze naye nga ate ekibuleetedde okubulidinga bwe bulwadde buno. So obulwadde bw'amaanyi nnyo, buleeta obuvune ku bakyala ab'embuto n'abaana baabwe. Ate oluusi omukyala aba mulamu bulungi n'amala okuzaala naye oluvannyuma mu wiiki ezo 6 eziddako n'afuna obulwadde ng'abadde mulamu. So nakyo tulina okukimanya kubanga tuba tulina okutegeeza abakyala nti bwaba bamaze okuzaala balina okwongera okubeera nga tubeekebejja nga bajja nga bwe tubagambye mpaka nga tubagambye nti bawonye bulungi. So bwe twakola okunoonyereza okwo twakizuula nti ebimu kubireetera abakyala abangi okufa tewaaliwo bujjanjabi, abantu baali tebalina kumanya bulungi wadde basawo. Obulwadde buno ngeri gye buluddewo bumaze emyaka mingi naye tebumanyiddwa nnyo nga bwe bulina kumanyibwa kubanga abamu balowooza bupya naye buno obulwadde bubaddewo mu myaka nga 3. Era ekisinga kyolina okumanya nti nga topimye blood pressure toyinza kumanya oba tobuyina oba obuyina kubanga abangi babuyina naye nga tebalina kye baluma, era kyekyo ekimu lwaki bajja leeti mu ddwaliro. So balina okumanya nti pressure okugipima kyekikuwonya kyokka okusalawo oba obuyina oba tobuyina. So bwe twagenda twalaba nti abasawo abamu tebalina bukugu bumala kubajjanjaba, so tebawa bujjanjabi buli nga bwe bumala. Tulina eddagala lyaffe lyetumanyi oluweweeza, teriwonya naye liweweeza nga tebamanyi ddiwa bulungi. Twakizuula nti abakyala bangi babaweereza okuva mu malwaliro aga wansi kugenda waggulu nga tebasoose bawa gye twaliise nga first aid. Waliwo eddagala lyetusuubira eriziyiza okwesika lye balina okuwa abakyala naye babaweereza nga tebalina kye batandiseko, ne batuukira mu kkubo ne bongera okuba obubi, oluusi ne bafiira ne mu kkubo naye ne bwe batuukira mu malwaliro nga kati wane Kawempe nga bayi nnyo ne bafa bufi oba n'abaana baabwe nabo okufa. So ekyo nakyo twakizuula nti waliwo ekizibu. Twakizuula nti waliwo gye tukozesa ffe obulwadde bwe buti tubujjanjabwe bwe buti, biba biwandiiko tubikiriziganyako Ministry ya Health n'ebisaako omukono, naye twagenda okulaba nga amalwaliro agasinga tebiriimu. So tebalina naki kye batunuulira kumanya nti tulina kujjanjaba bwe tuti. Ekirala kye twazuula nti obulwadde tebumanyiddwa, abantu bangi tebabumanyi n'abo abakyala ne wabazadde emirundi mingi bwe babumugamba alowooza bulwadde bupya, abamu balowooza ddogo, abamu balowooza bingi. So ekyo nakyo twakizuula. Kati bwe twazuula ebyo bye twazuula byali bingi naye awo mu bumpimpi kambikomyawo ne tusalawo okutandika okudizayininga ekiwandiiko ekinaatuyamba okugezaako okutangira ebyo byonna bye twalaba ebyali tebigenda bulungi. So kati komiti eno kyekimu ku byekola, egenda buli malwaliro gonna buli wamu mu Uganda n'abo abaliyo ne tugezaako okubuulira ku ndwadde eno, okusomesa basawo bannaffe nabo ne batubuulira bizibu ki bye balina ebibaziyiza okujjanjaba n'ebirala byonna. Kati ekirala kye tukola ebiri ebiwandiiko bye ŋŋambye bye tubeera nabyo ebitulaga twabirina nga byetaaga okuzza obujja nga komiti twayiddamu ne tubiwandika ne twongera okukyusaamu naddala engeri enjijjanjaba eno gy'erina okuba nga tumaze okumanya abasawo bannaffe kye batugamba kiki ekizibu ekiri ne bye tulabye nga bajjanjaba. So twabeera awamu n'abannaffe abalala ne tuzirongosaamu. Kati nazo tugenda tuyitambula ensi yonna nga tusomesa bazadde basawo bannaffe, abakyala wamu n'abantu eyo ab'amadiini abakulu babayita batya cultural leaders
nga tugezaako nabo tubamanyise kubanga tumanyi bo batuuka ffe gye tutatuuka oluusi bawogere okunyiikiza kino ekigambo nti obulwadde buno gye buli butta naye bw'oyangu ogenda mu ddwaliro tusobola obuzikwata mangu ne tukuwonya ng'omuzadde n'omwana wo n'awona. The committee which is called the Pre-Eclampsia National Committee and I am an obstetrician and gynecologist. So we as a committee we were put in place to try and address how we could reduce the death of mothers and their newborns from preeclampsia. And this was because we saw that this disease was continuing to kill many women and their newborns, and there was no clear way forward about how to reduce this. So we first made sure we get everybody around the country involved. So we recruited what we call champions, and these champions are doctors, midwives, lab people, people who give anesthesia, anyone who has a say in how mothers are managed. And they are all over the country. We work together to try and come up with ideas on how to improve things. So one of the things we did was to assess the hospitals around the country to see how they are managing these mothers, so that we understand why is it that mothers are dying and their newborns. So we made some findings. We found that there were no clear guidelines on how to manage these mothers. Even where they are hidden in cupboards. You know, they are not accessible to healthcare workers. We also found that sometimes healthcare workers don't know really how to manage to give the drugs we use to try and manage the disease, like the one called magnesium sulfate, which is for controlling fits. We also found that there was very little known about this disease outside healthcare workers. The community doesn't know much about it. They confuse it with many things, including witchcraft. And also as part of that, we saw that there were many referrals which are sent from one hospital to the higher one, but where they have not done what the things they need to start with, what we would call first aid. And that was all contributing to these mothers dying. And also we saw that mothers, healthcare workers should have ongoing training on the job about to manage different medical conditions, but there was very little of that happening. So as a committee, we went around the country, we came up with a report which we circulated back to all the healthcare workers around the country, and then also developed what we call a pre-eclampsia prevention framework to address those challenges we found. And when we did that, we also went back, so we go around facilities with our colleagues all over the country, training healthcare workers, trying to understand what challenges they have, and then how they can be addressed. And this is all aimed at reducing the death of mothers and newborns due to preeclampsia. The other thing we also have done as a committee was to revise the existing guidelines and to try and especially improve those aspects of treating women with preeclampsia. And we are also disseminating this. Of course, what else we do is create awareness. We do talk shows, radio talk shows, TV. We are always having, on the 22nd of May every year, we have what we call National World Preeclampsia Commemoration Days. The first one in 2021-22 was in Mbale, was hosted by Mbale, the champions there. The second one in 2023 was hosted in Mukono.